Ugandan lifestyle mkutu kutuangalida. Mwe bali nyo kubanga mutambulidayo. Tuli kusonga za kusiba zino. Basida mwe bali nyo kubanga musiba. Mwezi guno tugubadi gubagwa mwe. Mwezi go Ramadhan. Ya. Ramadhan Karim. Mwe nyo kubanga musiba. Mwe mjyo sinzile. Kubanga nukiza niwe nunga kansibe. Ntukirize ezimu kupila zetano. Ezitu ezikakaso musila mamutufu. Mwe bali nyo. Mucho. Katukubeko tochi katono. Mwa imi wa fawano wa celebrities wa mwagale nyo. Nga basidamu. Kanutu nyumia mbo nyumia. Temuchiwei ingo kuwela nga chiri cha chiri. But we just having a talk about Muslim artists. Tuina ba imbi nga. Jako degiriza muja kungamba. Oyo kwe ya siba ta siba. Sangala zembi ogele kumu mjo biogele kwe. Banda wano nyaromwe. Tuja njogela kuri nya. Ngeno sao komenti yobadala. Tuina ba imbi nga Shiba. Shiba Karungi. I think Shiba is a Muslim. Shiba obuze ennaku zino. Shiba olabi kuli tumbo. Icho chemmanyi. Shiba andudde okulaba mwedala emyezi. Tocha performing abantu wonna tokyalabika. Shiba olabi kuli lubuto. Olabi kuli lubuto. Kakati, Shiba ono, Musilamu. Shiba kweli, asiba, oba tasiba. Mbuza mwe. Shiba asiba, mamu laba. Shiba's case mbeda zina bichi. Do you think Shiba asiba? Sijambu kende wana. Kenzo. Kenzo, my friend. Of course, ye Kenzo asiba. Oyone buli chisibo. Bate kateka mikolo jadue wawe. Ni basibula basidamu. Nukuba kujiba kule mikolo jekusa kubasidamu. Katemuza kule hivyo ngatemukozechi, ngatemusibie, obochi tegira. Tuina yono hajaruna, oyo ya asibida dara nyomu silamu wafoyo. Haji nkubuzi za konyo wali nyoko wangu dukanya kuri mweno. Nekati nkusaside nyo, restaurant ya fe, H&M. Hajaruna mwiru, restaurant ya yeri, bachi india onduza weri. Kalina kuzinani aluza kumunyo tata. Chida kawaii wa mwiri omuititifu nyo, anti restaurant ya chitekeza goi no kuroza umunyo go kulachi. Goteka mnenga haji mwe bali kusiba haji mkwasaganya nyo muri bamanyi nyo mukulo no yonku bayimba basi kubera bamanyi misibo kisibo nga kigendo kugwa kawo haji abane byuvulu kivulu kuchivulu kivulu kuchivulu era amunonya omunonya nakubula muganda wange obochi tegera waliwo omulala gwe bayita Bebe Cool Moses Sali Uncle Moses Sali that has baba wazuwena Eri ofeso la kusiba banaye Bebe Cool enzo kubanga asiba dalago. Nkulaba nyongo ogeza ko kubelira mu abasiramu naye Bebe. Anyway, ja kuvala moto bulile. Obo kusiba dalago kubelamu. There is our friend. Kabako ni Khalifa aganaga. Khalifa amanyaga watu fi sadati mu chibi. Then ni kabako basiramu obo mulaba kungwe. Kale mmere bayinzo je wala ne bataji ria. Busira be kisiba. Na ya akayaga kano kweli. Mwizo kewa la dala. For 5 hours nga toka kubieko. Jachima ini kuwa imbi wano. Pai peyo yomu liba zibu mkujikuba. Chenevuza chilichimu for sure. Kawako. Emelo so jile kauntajiria. Kalifaga naga. Na ye. Oizo mule koyo kweli. Then our world was Spice Diana. Amanya gama chofie Hajara na Mkwaya. Aitu liwako ni ya Diana. Ebitu ya Diana bivu zaabuza. Tumula wanga tone daba sidamu ebitu mbisa dawe chisibo. Yuzi tumula wanga gabo buonga. Na ya Diana
obusiraamu bwo mbubusabusaamukko. Mbubusabusaamukko sikutegeera bulungi. Oli musiraamu oba oli mu Christian. Olwa ddiini ndala. Kozi Hajara ate Diana naye oli awo totegeerekeka. Kati kye nneebuuza kiba kituka osiiba eky'abasiraamu n'ekyabakatuliki oba kituse nakyo osiiba. Eno ojja kubitunyonnyola nga tukulabyeko. Waliwo ono gwe bayita Stabu Wanatoro oyo ye mukyala musiraamu ddala ku ngwe oyo okusiibasiiba namulebejjo ng'asiiwuze. Jjukira ono oyo in fact wafunye ne medo kagikwebalizeeko. Ono omukyala gwe mulaba si medo but yafunye ekitiibwa ekyenjawulo. Okuva ew'omutanda babadde mutamiruka wa Buganda naku nga ssatu emabega. Bulijjo tulaba Kabaka ng'atambula ataddewo headphones zimatu ng'agenda okukola jogging. Nga twebuuza jogging Kabaka gwakola abakola jogging abawuliza kiki kyabawulira ennyo. Kumbe Kabaka abeera awuliza nnyimba za Stabu Wanatoro zitozitukula edduyiro z'aba ataddeko zino z'abalina omukisa n'endala. Because bwe yazze ku mukolo gwa Tabamiruka of all artists abali mu Uganda yali kogonaizize Stabu Wanatoro n'agamba nti nnyimba ze zezezemu ku nnyimba ezisokubeera ezinyuma. Wali omuyimbi Abukyaze ngwe nkimanyi osiiba. There is this guy abayimbi abasiraamu muli bangi by the way. Ono Swaba Kasumba oyo naye asiiba. Waliwo Esisuna gwagenda mu ddiina ne maana ogivaamu. Naye abayimbi be Uganda ane mwino mwakula okwesirwaza by the way. So anyway kabadde kasita kakubuuza ku bannaffe abasiiba mu kisiibo bacelebrities bammwe abo eriyo ndoza nedda agent ne musiraamu I think osiiba da agent ojja kuva ewozeeko kuba tubabuusabuusa abantu nga Nairo Ali kyemanyi nawe oli musiraamu ndiyo first then from there ni muyimbi kyamulala omusiraamu Bamali Swen Manifest oli musiraamu Manifest Africa tosimanyi bulungi ddiini yo ntuufu naye wadde embeera naawe. There is another artist like who waliwo n'omusajja ali mu Golden Band kino ekinene kidansa ki choreography ekyo tekiyimba. Anyway that is for you eri bannaffe abasiraamu naye nga mwe ba icon baffe twagala mbe nga bw'oba tosiibayo kubiriza osiibe baleme kuba nga bakubuusabuusa abantu basobola nga balabira ku mmwe ebadde Uganda Lifestyle tunawuliziganya olundi ndowooza.